Abakola bino abasekerera, nze mbabuulira. Naye omuntu alina ekyamutwala kubwera okukola nga addamu ebyo, munkwata emyezi 4 nsurprisinga omuntu. Love. Mbu love, love ki? Oguddeko mu love, Calvin. Love ki? Waleka wano abasajja ng'obeenenyeza bulungi. Singa love, omukwano gwe gusinga buli kimu. Nawulidde kyeyogeza n'okweyogeza. Nze ne bwoŋŋamba nze gye ndabirira omwana wo, nzijja emirimu n'engivaako. Waleka wano enkuyanja y'abasajja n'obavaako n'ogamba nti kaŋŋende ebweru nkole. Kati wasiruwadde ki ate okulowooza nti abasajja mwe muli future? Kati abo osanga surprises abantu batamanyi, tamulabanga nako, ne gwa surprise nga tamumanyi. Ne bano be musurprise nga babeewuunya, ne beewuunya obusiru bwamwe, n'agamba, "Naye ddala ono ansurprisinga, aneegombyeko ki? Namuyamba ki?" Ali myezi 4 mbw asurprisinga mulenzi, asurprisinga muntu. Kyoba omanya opship fa okukola ebyo akusaba ssente ezitali ntono, like akolera nakakadde okusurprisinga omuntu ogwo mwezi gwa kadaama gumu. Ntambula. Bw'otunuulira ebintu bye yataddemu na biki byonna, ali myezi emeka? 4. 4, naye ng'asurprisinga omuntu atamumanyi. Ogenda n'okusanga omuntu asurprisinga ng'alina n'omusajja yamuzaalamu abaana n'abantu abamubeererawo bali eyo. Nze nalaba omuntu asurprisinga omuntu ku intaneti wano ne munoonyerezaako nnyo, naye nga ne famire ye eri eyo, maama we yamuzaala ali mu kyalo eyo, abonaabonera eyo, nezigula gomasi nezikyusa akaviiri tazirina, naye ng'ali ku bantu ba ku intaneti mbw asurprisinga. Love. Okitegeera? Temuliimu na love. Bano abaana babeera basiru busiru. Kimu nawulidde kyeyogeza n'okweyogeza. Nze ne bwoŋŋamba nze gye ndabirira omwana wo, nzijja emirimu n'engivaako. Waleka wano enkuyanja y'abasajja n'obavaako n'ogamba nti kaŋŋende ebweru nkole. Kati wasiruwadde ki ate okulowooza nti abasajja mwe muli future? Okitegeera? Nkifuna. Wasiruwadde ki? Anti gwe talina kapande. Ah, n'omwana yennyini nnyini gwoga nti nze nsulewo emirimu gye gyendabirira omwana, maama we yali wano ng'ali kwanika ati omusajja yeeganye omwana. Abaana amufuna. Ah, maama omwana oyo ng'akyali mulamu teyajja kwanika ati. Okitegeera? So abawala, bw'oba ovudde wano e Uganda, abasajja n'obeenenya n'ogenda ebweru, bw'otuuka ebweru ate lwaki onowooza nti abasajja mwe muli future? Ati first time ki ekyabakulesaawo okugenda ku mawanga? Singa okubeera mukwano bwe bwali obugagga kyekibuli kimu wano, tewandigenze bweru, wandigenze wali ne weetega gye beetundira, tumanyiyo. Bali mu kwetega. Bali mu kwetega bwe boonoona esente. Kigambo ekyo nkirewulira nnyo kati mu Okitegeera? baana abo mu beetega. Bali mu kwetega bwe boonoona esente. By the end of the day, bino byonna ojja kubikola, ojja kubimaliriza, naye tolina kyogenda kubifunamu. Asobola Okitegeera? okumuteekera omutima se. Zani nkubuulira, bantu bangi kati bali ku ssente z'abantu bano abagenda okukola ebweru nga tebalina mulamwa, kuba toyinza kuŋŋamba oli kadaama wanu, kadaama oli maid, oli house girl. Wandisoose n'olwanisa nnyo obulamu n'ova mu ekyo ne weezimba n'obaako by'okola ng'omuntu. Naye obusente obukutte bwe obuteeka mu malala, obuteeka mu mulenzi, obusente bwe obw'ekinaku, ffe tukunakuwalirako, nnyabo. Inidi. Inidi, ffe tukunakuwalirako kuba tumanyi nnyo ky'oli. Bwe tulowooza nti olw'okuba yesu obusente obufuna olw'okuba tokisobola. Alabika okuba nga yakuba ekyeyo gwasooka, n'addayo buzzi, kati guno nga Ali nkubuulira, tubabuuze nnyo biki bye bakoze ku kyeyo. Waliwo abantu abali ku kyeyo nga tebalina mulamwa. Toyinza ngeri gy'oyinza kuŋŋamba omuwala ali focused, omuwala ali focused, tolina ngeri gy'oyinza kuŋŋamba nti yava e Uganda ate abasajja banonooleza bweru. Mulimu abantu abatayigira mu nsobi zaabwe. Ogenda okugulaba ogwo oguwala ogwo gutumalira obudde wano ng'abasajja bagulidde lidde lidde lidde, gonna okutuuka ogenda ku kyeyo nga tegulabye musajja omu. Okitegeera? Mpulira. So muleke kugwa level kutuuka ku nankanyi eyo, baganda bange. Gwotuuke n'okudda mbu osurprisinga omusajja gw'otamanyi, mbw'olekawo n'emirimu ku lw'omusajja. Amumanyi, Brunoki. Ani nkubuulira, olekawo n'emirimu ku lw'omusajja gw'olabye ku internet. Omumanyi ne physical omumanyi, kyova nti babaliddeko esente. Muli ebweru muli mukukolerera basajja, temulina kyemukoze mu sente zammwe. Mwagenda bweru muli mukukolerera basajja. This is reality. Abo abaana sente bazimala bali mukukolerera basajja, ne baddawa ne batufuukira ekizibu. Bbanga lyonna lyamaze ebweru nga talina kakoze, babeera mu byakwetega. N'okwata sente n'otandika okusurprisinga abantu ne bootamanyi, naye ng'abantu abali mu famire yo bonna bali eri bafa bwavu, tolina nakeweekoledde bw'oteeka mu sente mu surprise, musurprisinga abantu ba ku intaneti. Twandinyumiddwa nnyo singa surprise wagikoze ku maama wo oba abantu abakubeereddewo, si bano boolabye obulabe buweetega ku musajja. Naye abaana oba Nawulidde oguloboozi gw'ogukazi ogukulu, nze nsobola okudda ekibiki, nsobola okulekawo buli kimu kyonna eri ku lulwo. Abakusookako baliridda wera ensonga lwaki wabaleka ye, lwaki bw'oba abasajja bwe balimu omulamo, lwaki wagenda ku mawanga? Anti kati azifunye. Eh? Azifunye kati. Ani nkubuulira, sente buli lwoba nazo nga tolina kyazikozesa ye problem. Kati oyo mutwe gwe temuliimu nakubeeramu nti sente zino nsobola ozikolamu kino. Kyova olaba nti mukyakuba nnyo ekyeyo, n'obeera mu kyeyo, n'obeera mu kyeyo, n'okola obwakadaama kutuuka kukutukako ngalo. Omwana gw'oyagala okujja okulabirira kamuzaala ye nnyini nnyini nnyini, omusajja yamumuwera kwanika ati, okitegeera? Naye anti Bruno ko abadde adde akomawo bukomi mu mbeera. Ah, mu mbeera ki? Adde yafiirwa. Ati nkubuulira, ati nkubuulira, gw'oli eyo olaajana kukuza mwana wa mukazi nga maama we yennyini yalaajana nsi yonna eraba. Omusajja tandabye, omusajja yeegaana omwana, okitegeera? Omuntu ayigira mu nsobi. Ati kankubuulire, teriiyo muntu owakazaako azaalibwa nako, eba nsigo nga yo bwetyo, mutwe bwe gutyo. Naye nze kyembabuulira, bannyinaze, mukole sente ate muzikolemu ebyamakulu. Muli mukudda mu busente bwammwe obw'ekinaku nti mwetegera ku bantu wano. Kyomulaba nze ngamba nnyo, omuntu atalina kirooto simwagala nagenda bweru. Sente ogenda kuzikolamu ki? Osooka kibabuuza. Ii, ogenda oyagala genda bweru, naye oyagala genda kukola ki? Okitegeera? Nze sitwala bano bafeeriya. Aa, sikkiririza mu ebyo. Nze nkutwale ndabe enkya nga sente waziwadde omulenzi, nkubira omuwalabu nodda wano. Vaawo naawe. Ii. Oli mu kwonoona chances z'abantu balala baagala okwekulaakulanya. Otutte space yaabwe. Otutte space yaabwe. Oli awo ng'osurprisinga bantu. Oyo omwana tunoonye ku maama we, aa, tunoonye ku musajja yamuzaalamu abaana. Okuba mwana muto. Kandi nkubuulira, ojja kubalaba. Nze nkubuulira, nze aga amasimu bagankubira dda nti baagala okunsurprisinga. Gwe babuuzeko abasurprisinga, bagala nti osinikiranga ewange Ate binyo kandi oba sente tasina byasobola basooka zikolamu. Kugamba nga banakulira surprise. Era ngenda okulaba ono namba zaabwe mba nazo nti ani ono, nti opu kiki, kanye njagala kulaba, nina byenkugamba bwe biba bya surprise. Oyo asooka kundaga ng'ekika kyonna ekyabwe n'abaana be yabasurprise nga basomera mu masomero malungi, okujja okwononera sente ku nze. Olwo Pushifa akuweereza. Naye okutta akakadde okawadde asurprisinga, abaana abo beerabira nnyo ennaku yaabwe. Okutta myezi 3 oli mu kusurprisinga musajja. Ah, kale wafunyemu ki?